Waru accident yagudde wano kuchambuka ku Georgina nano kuchambuka ku Georgina Erubia. Emaro keganye okusibevudde waguru ku Rubia Kanta. Eyomusenyu nekirira mu Kasaruni yako bonne ba photo de. Emaro keganye kusiba, emaro keganye kusiba. Eganye okusiba. Ebudde waguru ku Georgina ku Rubia. Kati kati sawa zinoze nyinyi. Zizino ziri sawa mukaga nda kitabiri mu nyaka benje kakagwao kati. Ruwa ba mututte. Ngaliko chiritira na era tagenda kuona kubanga modoka kweta andikide ne muyita waguru oyinebe tenta betenta enenga bamutade ye ku pick up ne bamutwala polisi ye mututte kati bali be photo de photo de boye bali emirambo giri ebiri ku kiva ku Georgina mu trading center wenyine nyina wali busalu ni bwe kubye ne buyita mu kye chiko je gudera ne kati echaliwo oyogera ne MC Kankane mutia engeri gibayinza okuyamba mu obubenje ku motoka eziva waguru ku Georgina Garden ya Rubia Kasubi kumonaku engadde erugala so tunoonya engeri gye tuyinza okuziyizangamu obubenje emmotoka ng'evudde waggulu omuntu ayinza kukola ate bayinza kukola batya okubanga baziyiza obubenje emmotoka nyingi nnyo kati emmotoka ya mukaaga bazikutuka bulechi waggulu egwayo kati eno ya musenyu katipa kati oluusi emmotoka eva waggulu egenda okutuuka mu makati nga bulechi egaana kati simanyi oba tugenda kola tutia bannange accident zisuse juzo wakagali era yavayo nkaganira okusiba oba boda boda era naye yagana naye era nagwayo mu kiko waluwera fuso ya amanda nayo neegwayo kati eno ya musenyu katipa soka kyaliyo ene abantu bali mu banyulula babajeyo kati bakajayo babiri bakyakebera balabo bawa kyaliyo omulala yenna